Asata bwe atakutu. Kaba bwe the bo or meet a plurdy. Kaba bwe the bo or meet a plurdy. Kaba bwe the bo or meet a plurdy. Bwe to dum mutabo. Bwe to dum mutabo. Bwe to dum mutabo. Bwe ne ya kut the looter plur, ko good a plur. Bwe ne ya kut the looter plur, ko good a plur. Bwe ne ya kut the looter plur, ko good a plur. Bwe da kikri bugagi. Bwe da kikri bugagi. Bwe da kikri bugagi. Nehesu da buta dea. Nehesu da buta dea. Nehesu da buta dea.